Sajja Kabaka mpulira nga ndi honored nnyo nnyo. Si kyangu okutuula wano ssebo, bangi nnyo baliyo basaba okutuukako wano. Naye Katonda omukisa yaguwanze. Nga tetunagenda mu Evans awagira ki ebyagendeddewa obukulembeze bwa Wuma bubaddewo gwe bwolabyeko okuva lwe watandika okumanya nti okay tulina obukulembeze obututwala buyina engeri omu eba endala gye bukuyambyemu nga gwe omuyimbi oba gye buyambyemu industry? Bakoze. Cindy has done her best. Nze nsuubira nti naakoze kyabadde alina okukola naye kati katulabe ne ku balala. Era twagala okutwala omukisa guno okwebazaawo ekitiibwa Cindy. Tweyanziza nnyo. Ate kati anaafiira ku ntebe. Okukyukisa mu kyabuntu. Kati ate tufune ku baana bano abato. Kati aliwa gw'osimbyeko emabigoli usimbye kwani katulabe saha n'ekyagenda otteeka ku mmeeza. Kitegeera. Sigamba nti Cindy akoze bubi nga we nkugamba I believe she has done her best. Kati katulabe ne ku King Saha. Nga omuyimbi Evans expectations zo mu Luganda kyekiriwa? Byensuubira Wuma bye yandikoze. Byensuubira yo Wuma yo tena performinga bulungi okusinziira nga gwe bw'osuubira. Abayimbi bakyabonaabona. Wuma ekutula ddiiru bali mu kutula ddiiru ku ddiiru n'obudde kutukidde wano eri wano kwegamba tukyali ku kizibu okitegeera. Naye twetaaga okuva ku personal interests tudde ku industry interests. Ekintu ekigenda okugasa wadde nga Saha avudde mu bukulembeze kisigale nga kigasa. So si Saha kujja yafuna ebyo bye ne banne kati embeera eyo yeetoolodde Wuma ebintu bya kikutula ddiiru kitegeera. So twetaaga tulabe nga wabaawo ekyenjawulo ekibaawo. Twagala ekisooka copyright. Omuyimbi amanye nti bw'awandiika oluyimba lwe asobola okulufunamu nga tasobodde kukuba hiiti ndala. Ffe Katonda atubulesinze ne tukuba hiiti ku hiiti myaka 10. Naye bannaffe abamu baakuba oluyimba lumu bali eyo balulyamu ssente abayaaye okitegeera. Kati ekirala waliwo amateeka agajja posters. Buli posta ebbanga olunaku lwemala ku muti 12 KCCA ezeyagala okusaba. 2 kitundu baana zezino engoye zibeerako Evans Kaweesi buli lunaku lwemalayo 2 n'ekitundu. Sente nnyingi ezo. Drive baagala kusaba miliyoni. Si bwe kiri buli 5 buli drive weyitawo kino ekimotoka ekigamba bana Evans agenda kubeera otegera baagala otasema kati artist agenda kufuna decent nti already artist agenda okulinnya ku stage ng'atuuyanye abantu we batawerera 2,000 aba yafudde dda. So tuli ku mbeera enzibu naye ebyo tobiwulirako nga byogerwako. Tuwulira buwulizi nti waliwo ssente ezijja bwe ziti kwegamba bye tubaamu. Ate nga ne ssente ze boogera olaba nti ebintu ebiriko agency ate si be bawadde agency. Naye olowooza embeera eno tezzeewo lw'abayimbi kugaana kwegatta mu ntandikwa? Anti kakati abakulembeze gwe mulimu kitegeeza abakulembeze bafeirinze. Gwe obanga bakuleese n'olemu gatta abantu kitegeeza olemereddwa. Era ne tuwulira ebyogerwa nti mu busungu bwe mulina ku Cindy musuubira nti alina ke yafunayo na Cindy ye nga bwe nkugambye yakoze ekiki. Ate Cindy ng'omukyala byakoze byebyo bimusuubirwamu. Omukyala kyakoze nze ndaba alwanye na nnyo kitegeera. Waliwo wano omwami eyadduka gundi Waikibenda naye nga mwami. Cindy tumuwe ekitiibwa. Gwe omwogedde yali Waikibenda ye yadduka ku ntebe. Naye bannaye mwagala entalo. Waikibenda yabudduka. Twebaze Cindy nti yasobodde okubeera resilient mu pressure yonna. Kati awo mwandi mwebazizza nga mumwongerayo ekisanja ekirala n'akola atya n'agumiza ensonga w'atagumiza. Kasooka akomaawo ate Saha akwate. Ne Saha tumweyo kimu n'omulala akwatemu. Bwe kiri we kyandibadde omuntu ajja akole n'omulala akole n'omulala.
si byakufiira ku ntebe. Toyina kyonoonyaako. Lwaki obeera ofiira ku ntebe? Kati gwe weesimbyewa obaaka owagira abalala abeesimbyewa? Nze wendi kuwagira kubeera nga nsudi yayiseemu n'abalala bamulonde bwe bityo. Obukulembeze Katonda tabuwa buli omu naye gwe abayimbi bafugika. Kati nze olwedde nembeggereza okubire kamiliyoni essimu agaye wabaliwo gama kimuganda wange. Anti munyange eggulu mubadde munde yogera mangu obudde mufite eggulu eyo. Another lover okuva Chris Evans Kawesirwe luyimba olupya lwalinawo ate nga nkakasa lukoledde ddala bulungi. Kale katulabe ku another lover then tukomawo tuluyita olunaku temuva. Olinayo mwagalwa in Abuja, you are shower pomano. Omulala in Mombasa, why cheating me? You are shower pomano. Sija kulekana nawe aneda sirina budde bonze nkutadde. I just look at you. One day